nga bulijjo nze omulangira basamula owammwe mwebale nnyo okunjagala mwebale nnyo okunzikiririzaamu. Olunaku olwajjo twabadde tugenda mu ggwanga Dr. Joseph Chameleon zadde ziwera saa 8 enkuba nekanikotoyi kiyaga n'ajja stage neegwa oza kyavudde kuki omukulu kivu tekyabaddeyo. Bakadde bange nze omanyi nabagamba ebyange biba byange era mbyogerako nga nze. Olwaleero omukolo gwa Chameleon gwanga mujje mbadde mu followinga era nga ntambula nnyo naye era nga ngenda nnyo buli kimu kyonna ngenda nkiraba naye olw'ensonga nti abantu tukola ensobi ntituzerabira. Gwobadde okimanyi nti Chameleon emyoyo egimutawanya nagyo mingi. Olwaleero yagenda nakyo omwana abazadde bolooza ab'omwana oyo gwe yayokya bawulira bulungi ekyokwetonda kibaawo. Nze ng'ozitula omwana wange ng'olowooza neetondedde nenkijja ku mutima era kisigala kati gwe bw'osigala jjukira bwe balinnya amadaala oli agamba ayitidde ku mwana wange mpulira kane mu nnyanja kuba ne ssente. Omanye ekireeta embeera eyo tunonooza nnyo oba tunoonyeza nnyo ebitali byaffe obutali buwangiro bwaffe. Kakati ebintu ebyo ebivaako n'embeera ey'okubanga otegeka ekintu kati nga Chameleon yategeka omukolo gwe taddemu ssente yayita nabaggutegeka nakuba owa booda ekibooko nti atomedde emmotoka. Ababooda basumbwa naye n'abalina omusaayi nga gwe ate era bategeera nga mmwe era nga ffe. Naye yamuwayiriza buwayiriza ne bwogenda mu kiripu eyo talaga nti yakola ki omuvubuka yamutomera. Naye tulina obusungu ne tuleka ne ku bantu baffe obusungu okiwulira bulungi. Kakati buli lw'obeera muntu nga gwe ku mutima gwo toyagaliza munno byebyo Chameleon ekyamuguddeko sente ze zonna zitokomose emikolo gye gyabadde ategese gwayinonese. Essanyu nandibadde ndiwula naye nina n'ennyiike ennyiike gye nnina ennene. Abaana b'abantu bafiirira nnyo mu bintu obutamanyika ng'ate gw'olina by'oyagala nga gwe omuntu omu okuyisaawo. Olwaleero nze nga nze saafunye essanyu kubanga ssente tekoleka ate n'ekintu Chameleon kyabadde ataddewo naye kyabadde kikye nga bwe twakoowoola wano ku kya Kenzo ne Kenzo najja n'enkuba ye noono yabadde azze kubalaga nti naye azze n'egikyenga ye omuki omuntu. Tomanya media tubala n'abantu ate bagenda osikawo chapati abafiiriddwa Chameleon yekka gwebite kyavuddeyo n'ekiteekako mu kimbagano kyadde kituufu bakyamu. Nze nga nze muli kyegambye nti buli muntu alina ennumwa gy'akola ki gy'alumwamu. Mulimu alumwa n'akaaba mulimu alumwa n'aseka buki busesi. Kati ayinza okuba nga ye mu kulumwa okukwe kulumwa kwa njawulo kiringa baga nti oli ajja kukusekerera olabeze nti asanyuse kumbe ate afunye buki busungu. Olwaleero Gravity ayinza okuba nti ye yasanyuse buki busanyusi nga ne Chameleon alina bye yakola ki bye yamukola. Omanyi babeerawo ebibeera amabega wa kateni nga tetumanyi. Naye nze nga nze nalina kuwalidde wamu ne Chameleon naye Chameleon yeetereeze yajja kulowooza nti eggwanga lino limulabye nnyo nti w'amaanyi mangi wa kiwago kinene n'emmotoka agisitula. Naye abantu bagenda abonyaabonya nga abakuba kibooko agenda abookera ku nnyumba ye n'alowooza nti yeetonze kiwedde buggwi Katonda abaamulaba. Gwe lwaki olowooza nti ku kintu kye yakoze eky'essente empitirivu mwe yatadde omusimbi n'omusimbi lwaki olowooza atuuse ku ssaawa envanyuma ne byonooneka. Gwe olowooza nkuba kye yabadde etonnye. Ate obuwangwa gye buli mbagamba nnyo nti ennono gyeri. Bakuba kibooko omusajja yamukuba kibooko namugamba ojja kiraba ekivulu kyabaddeyo. Yali wa booda tekyabaddeyo. Weyokya omwana we omukozi n'amwokyera ku nnyumba ye. Goza omukozi oyo famire tewulira bubi. Ne bafukamira ne bakabira bukabizi mwoyo gwa mwana oyo gwe yayokya. Era omuzimu gusituka
Chameleon nze nganze omulangira basamula oli musajja muganda njagala owetondere abantu buli kye gwanyiza buli gwasobya njagala omwetondere naye nga nabo bakijja ku mutima gwo si bino byokudda muli n'otandika nti mbamaze mbetondedde ekyo kyangu naye omuganda aba muganda manya nti maama ne taata weebali gwe ne bwoba maama ne taata weebali erinnya olikola maama taliiwo oba taata taliiwo kati gwe chance ekuwadde nti ogakoze bonna weebali olina ofukamira wansi bali bookaabya bookuba embooko gwewayokera ku nnyumba omuganda takola bw'atyo nsigadde nze omulangira basamula